Yes, PROJOURN Media, temwatu ye omukulu Bobi Wine, esawa zino nga kayimba ke akalabisa kacha trending ku mikutu jonna mu ggwanga erya Uganda, n'ebweru w'eggwanga ate kyaddaaki avuddeyo era mu mbeera y'emu n'ayanukula omukulu Bobi Wine ku byabadde azze atamwatamwa ku nsonga ez'ebyokusoma. Bobi Wine yavudde n'agamba nti otunuulira omuntu nga Bebe cool azalawa course eya MDD olw'okuba yakola PM gy'atamala nako, na ye mu mbeera eyo n'agamba nti omuntu ali mu music essaawa zino, mu music, dance and drama, era nga mwatu akansome practicing music, dance and drama makes you smart. Nti okubanga essaawa zino oli mu music ng'era omukola kikufuula nti oli mugezi. Na ye studying to become a professional in music, dance and drama makes you dumb. Mbona ye ate wovaayo n'osoma kwe gamba okubeera professional oba omukugu mu ekyo ky'okola ate oba musiru. N'agamba ekituufu kiri nti obukadde magezi nga tosanze Bebe cool. Era nga ensonga eno Bobi Wine omukulu yaginambise bulungi. Kwanga watunulira wavayo noga msaji ada zala wakose ya MDD chokanga music ye gwali yako, music ya mubeze zao, music ya mutusi zawali. Na inga yera bide ekintu kimu nti ate ekintu ekyo inzo okuboba do chikola ochi practicinga lwaki togenda nosoma yo kakosi ochikugukemu oshegera ochikugukemu lwaki atoba ochogerera nga kyekikubeze zao ebbanga lyonna. Abantu bagambye debate omukulembeze kasita yakonye ku nsonga eyo, ne bagamba debate yewedde tunonye debate endala. PROJOURN Media.